Mazene moroka meka? Mazene moroka nga mukaga. Moroka mukaga, nene obantono? Entono saku. Nene entono saku. Kali bagenda kubatera mu amafuta moroka zamwe? Zibazeyo. Omuwe namba za ze motoka. Dena abawa amafuta gaba tuse Kampala. Katukende mamibali. Festiva stakeholder. Banange musirike, musirike. Abuzibu mwagera nyo. Mwamira gadi. Neba nabantu ba stakeholder. Mchine chintu. Okuva ku macha tuwuliziganya wanenu. Twazze okuva ku macha. Toyinza kungamba nti okuva twazze wano. Abaana bano batambye ne bajja. Singa baali bakola, singa tebajja. Mwabalaba emirundi emeka bano abaana nga balina show zaabwe. Basiiba mu byalo. Sibadaku. Sibanaku. Banaku olw'embeera eyajja. Neno awulira bilioni emwe miliyoni bibiri zigenze. Zino zigenze mubadi. Ne bano ne babeera nga tebalina kye balina. Nze ntula ne basindi abo ne bamama kakiiko. Abana batusabye ebintu bimeka bitubakoledde. Essaawa zino mugamba mwaga tuyite mu kakiiko. Bimeka ebasabye bitukoze. Oyagala abantu bano. Wota. Oyagala gamba abantu bano. Zesende zibabawadde. Oli abagambye abawadde lanchi. Neda fande chentegeza chentegeza fande abana bano abana bano nsaba fande mumwe kufairo za mwazira na masimu mugakuba agaliko siri akiyayi ndaga tukuba masimu agaliko tukubire balandi rodi ba kubira balandi rodi ba bwe babo kwebale bagenda kola njagala baga mbabwenzi message omukuru jalesi ne wali tazeo temulabyo tuba deo fenolo na kulamba. Mwamula vya kunga zewa. Bani njagala tuogela mazimba. Because I'm trying to look at the situation. Zendi artist. Ninobulu miwachi. Wa artist. Njagala tuogele chitiche kijokso lokole pia mafenda. Batu game ntugena kulonda abantu mameka. Abantu mameka. Le mwesi ganti ona ya amanyobulu miwanga. Geno kuogelobulu miwanga. I think that's a very simple solution. Anti twali mbibwadda. Mama Silvia woli yajja. Nabasubize sente budako bibi. Kiwanda najja nabasubize sente mu nako. Nabasubize sente ngati muli gulu. Nabasubize abantu bola. Muli gulu. Njagala mbabulire kintu kimu. Bwechi. There's a situation you couldn't move now. Now we are trying to sort the situation. Point bwe jitegele jingamba. Eh. Oduga mo. Yes. Fina ne
committee wa wabade okujako swaba kasumba be bagambye bonna bagambye exclusive of him bagambye mu tukolewe out bagende era muyise mufe mbadde wote se tebangambye nze neuliride to making anyway out bakoleki bade yo nga simu excluding za abaddewo fina masanyara za abaddewo King Michael and others ngabagala era tugende bochi yitemu bo because they have their agenda they have goba ina plan zabwe what you don't know mwana mukusagatukakane sagatukakane twagala kunonya solution sicho twagala kunonya chi kubanga kamba bulire dad soko nyema mutweyo daka abiri atuma nae fairo fairo jagala wait what's that